Muli mwaka bibabilala Tumera tugenze mumaso Evi kadeli wete Na ungera kwebaza webaza uwa kadeko tuwa Nosigala nga wiku mirako Bukede TV Hata mprogramma HTV cha Buganda Utuwa umuli denga Batulaze evi ntubinji nyo evi kuatagana wano Kubutaka abu abe mamba Na ye katuwa yunga katusinza wate utuwa Kumia mchitu chafe echa sose Echika cha mamba nacho china vana nabatifuli cha manye Ngoo chiti wa Sekabembe Nava la panje Ela tuwa sobudu kuge kukuna bo Ni wakati dizi nzonga Eyo kulambula kwa bene Kusokila datuwa galoksima na njini nseno Saba saja kabaka Olokole sebwanze kwempito okwebuziba kuno okulambula butaka buli kikaje buli twagala okusima olw'enteekateeka eno n'okusiima kwe nti lwana abangalambula Obuganda ajja kulambula nge butaka obukulu obuli mu ssaza gy'anaabanga agenze tulowooza nti enteekateeka eno egenda kwongera okusitula n'okuzimba Obuganda naddala okuzimba ebifo ebikulu ebyegugwa mu Buganda Ebifo bino bikulu byandibadde bisituse nga tebiri mu mbeera eno. Naye ffe ng'abazzukulu tulina okusooka okukkiriza nti buvunaanyizibwa bwaffe si bajjajja okusobola okubikyusa. Naye ate tulina okukimanya nti bwe biba bisobodde okukyusibwa bisobola okuba eky'obulambuzi ekikulu ne bireetera ddala wano abantu bangi abasobola okujja okulambula embuga zino n'okumanya ebyafaayo by'ebika byaffe. Nolwekyo Ssaabasajja Kabaka tusiimye nnyo enteekateeka eno gye watandikira mu ssaza lyo ery'e Buddu kakati nga yiino etuuse mu Busiro era ejja genda awalala wonna wonna ekikulu ki kye njagala ogamba abazzukulu si bagabunga bokka naye ab'ebika byonna kye balina okumanya olunaku luno saagala mulutwale nti mukolo bukolo naye gulina okutusindika mu buvunaanyizibwa nti bw'otuuka mu kiggwa ekyo Botuka ku mbuga eyo gye musibuka ne mulaba bwefaanana si kujja kulya nti Kabaka bamala okusibula n'agenda ekiseera kituuse tutandikirewo okusobola okubizimba tubikole mu nkola ey'obuvunaanyizibwa mu nkola ebisitula ejjayo ekitiibwa ky'ekika okulaba nga kituukana n'omulembe ogwo bitukoze bingi tetugenda tutandika butandisika tuzze tubikola Nambemu, I think abamu kufaba ine tutumu, abamu kufaba uliza. Wetulaga pride mkubela chiche tuli, netuwe nyumiliza mchiche tuli. Chizamu na bavubuka amanyi, okwe nyumiliza eroku agala, okwe gata kwecho, chetuwe nyumiliza amu. Katinza kasekuni nganku maumu Uganda, erinyali angesinza kulio geranga nsigase kwa muziku wa Gabonga. Era mu ngeri y'abavubuka mangi nnyo abaagala okukulaakulana, abaagala okunfaanana, abaagala okugaggawala balowooza nti mwana okwera emmamba kyeroka kitoola okwera omusiku wa Gabonga gye kiri. So mu ngeri eyo tusitudde pride, tusitula pride y'ekika kyaffe n'ekika kyaffe okunywera mu mitima gy'abavubuka. Ekirowoozo kiggyewo ekyoga nti kanyambale busuuti efaanana bw'eti. Omukolo gwe tuliko tuli kugwa buwangwa gwa nnono Ssaabasajja. Ngalambula obutaka bw'ebika. Tempulira bulungi nnyo kubanga nkumye ekitiibwa kyange ng'omukyala kya Buganda. Era bakyala bonna mbakubiriza. Bwe muba mu mikolo nga gya buwangwa muli mu nsonga za kika kyammwe omugezi wa Ssaabasajja eno y'ennyambala yaffe ey'obuwangwa. Engoye batuleetera ndeti. Abaana obayigiriza okwambala nga gwe bw'oyambala? Era mbayigiriza era ewange tuli mwana talina lubo bakugamba nti nobyakikadde bazambala kwegamba ababala abo bakitwala ki olwokuba nti nyabwe musabize naye nga sibe kiri ye nono olugoye luno oba olubugo lukulu nnyo mu Buganda era nga n'abataka bano ze balina okwambala ku mikolo gy'obuwangwa obaka bw'omutaka gabunga mu biruziikwa Bwasomeddwa Katikkiro we era n'abako byaloopera n'okumwanjulira pulojekiti ez'enjawulo. Tuyina mamba blunts ebintu biri ebiri erudda wali bw'onooba osiimye Ssaabasajja ajja kubiraba tuyina ebintu bingi ebikolebwa kika ky'emmamba buli kintu kyonna omuntu kye yali agadde okukozesa mu maka ne tubiteekako akabonero k'ekika ky'emmamba abantu bajjumbire okubigula tufunemu ssente ezikulaakulanya ekika eyo nno pulojekiti etambula era tugiyenyumirizaamu nnyo. Ssaabasajja mu bingi bye twenyumirizaamu tuyina obukulembeze obujjudde mu kika ky'emmamba ekyo nno kitukoze bulungi nti emirimu mu kika ky'emmamba gitambula bulungi. Katikkiro Charles Peter Mayiga yayise omutanda n'asiima okwogerako eri bazzukulu ba Gabonga asiimye okubalamusaako
Omutanda yasanyuse nnyo olw'enkulaakulana etuukiddwako mu kika ky'emmamba era obubaka bwe bwe buti bwe bwabadde. N'abatuleetedde amakula gabadde malungi nnyo era tusiimye. Twebaza abo aba St. Teresa ndowooza be babadde wano mu ddiiro nga batusanyusaamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tumaze ekiseera nga tukubiriza ebika byaffe okulaba nga babeera n'enteekateeka munda mu bika byabwe kwe basinziira okutambuza emirimu gyabwe n'okuba nga bazzukulu baabwe basobola okuba nga beeyagalira mu kika ekyo. Era olwaleero tuwulidde enteekateeka z'ekika ky'emmamba, balina obukiiko katugambe nga ba trustees, akakiiko akafuzi. Ebyo byonna by'ebintu bye twagala ebika ebirala bibe nga bikoppa. Ebika byaffe bisobolera ddala bulungi okwenyigira mu nteekateeka ez'okukulaakulanya abantu baffe kasita baba nga balina enteekateeka ennungamu. Era eky'omukisa omulungi, tulina abakulembeze ab'ebika ab'obusolya bangi abali wano. Nze ku lwange njagala mbagambe nti ebimu ku bika bye basobola okukoppa ky'ekika ky'emmamba. Twebaza enteekateeka ekika ky'emmamba kye zirina, tuziwuliddeko. Ate nze mpozzi ekisinza okunsanyusa nti waliwo enteekateeka ey'okuzimba essomero oba amasomero. Tulina omulimu munene nnyo okulaba nga abazzukulu baffe ng'abaana baffe nga babeera banyiikivu ku nsonga ey'okusoma. Era wano njagala nkubire abazadde omulanga nti tukimanyi bulungi nti si kyangu okusomesa omwana, naye tubasaba nti mwefiirize tusomese tukuze abaana baffe ab'enkya. Nziramu okwebazaawo bonna abatuleetedde amakula, naye mpozzi okusinga ebyo byonna nsanyuse nnyo okulaba ng'ekika ky'emmamba kitambula, kirina enteeka zaayo era nga kirina abantu ab'eŋŋanguli abawerako betusuubira nti be bajja okuba nga be basindika ekigaali ekyo. Ebigambo by'amasomo gye tebiddibwamu. Nkuyanza nnyo nnyini ddala olw'akaddeko tuwadde n'osigala nga wekuma ku Bukedde TV eno pulogulamu kitiibwa kya Buganda. Tuwadde wano ku butaka bw'emmamba e Bwoya, bingi nnyo bye batugambye. Oboolyawo nze kye nsinza okumanyamu nti abantu mwetanire okukyalira obutaka bwammwe. Obutaka buno bulina ettaka lingi nnyo, oboolyawo bajjajjaffe abakulira ebika eby'enjawulo, musseemu amaanyi, muteekewo ebintu ebivaamu ensimbi musobole okwekulaakulanya. Pulogulamu kitiibwa kya Buganda sigenda kubanga nsingawo. Junusatati Gemanya abadde akutuusa ku pulogulamu eno, naye sibadde nzeka, mbadde ne Deo Kyaligonza ku kamera ate mukyalina Kafeero Bulega ye producer okulaba nga akuyiza kino nakiri pulogulamu okunyuma obulungi. Tusisinkane ssabbiiti ejja nga Mukama Katonda ye mubeezi. Katonda kuuma masomo gye.